twali twatereera bulungi nnyo nno kuba ng'abantu era buli omu asobamu obutakkaanya afunamu obutakkaanya ne mumala ne mutereera twali twatereera era neebaza mukama eyaleeta like momenti eyo ey'okutereera omuntu abadde waggulu ku nnyumba ng'abakasukira etteggulo erisobola okutema omuntu nerimukuba wali n'afa okubidde ku poliisi tebasobodde kujja kuyamba era nze we nabadde ngenda ku poliisi nagambye muntaase ku mukuumi ajja kunzita omukuumi oyo tampisa bulungi in a way kyamprovokinga naye nzenze mbeera mukaka mugyali okitegedde era sikolangako nti oba ne mugala lololololo oluusi nga nkomawo omanyi nze oluusi nkola kiro nga nkomawo ekiro nampita malaaya okitegeera omukuumi omukuumi era byonna mbirina sirina kye sirina babaganye okuyingira amasanyalaze tetulina n'amazzi tetulina byonna yabigyeeko n'abitwala era osobola n'okulaba ali eri bimita byonna yabikuddemu naye nga si yabikuddemu mudoozi omukumi yabikuddemu n'abimuwa naga abirina mu motoka naye byebigambo yabyogedde ng'ali ku poliisi nawo nga baseka sisita we yagenza nnangira okozi oweddewo lwaki tolya ku mmere ffe booliko emikolo gituwuuba jani ate nze mmanyi nze ebyo binkwatako nze ndi wange ntudde be bannumba nali mbalumbyeko sibalumbangako era teriyo omuntu ajja kukubira n'akugamba tenambwa yajja naŋŋamba kino yagamba emikolo gibawuuba emikolo gibawuuba ne mbagamba gibawuube nze ndi wange ntudde wonnumbi singa obadde toyagala kundabako ng'emikolo gyammwe gibawuuba tewandize nze sijja kutwala mukulu mu kkooti ate bagambe nambwayo atutte suna mu kkooti nno poliisi njikubidde ogusemba yeegamba bakwate suuna kaakati ate suuna bamukwatira ki okitegedde naawe era avuye kutawaanya siraavu nze suuna simuyinaako obuzibu nze obuzibu bwe nina mukuumi we ankyusizeemu mukuumi bw'aba alaba ennyumba nga nagisitula balekeraawo obuvuma omwana wange balekeraawo kunkyokoza ku social media balekeraawo abantu be balekeraawo okujja ne bakyala b'ewaka banke kati lujja omanyi gy'olaga waliyo omukazi oleese omukazi omulala ewaka kitegeeza ki mujje mufune plots ennungi ensava mwogenda okuzimba ennyumba abaana bo babeeremu beeyagale kyekifo kino we tuli wano kati lina ettaka lya ku lukalu jangu bakusalireko 5x5 ku miliyoni 4 eza Uganda abaafikka ebbombo nga temwafuna kati omukisa guli wano kyabakadde gayaza roodi w'okwata n'oleega paka mu tawuni y'ekyabakadde n'ovaako katono nnyo obeera omaze okuba ng'otuuka ku sayiti eno Peter Ali Moses marketing manager wa Tete Business Solutions. We deal in printing, branding, and general supplies. Tukola signages, tukola corporate wear uniforms, n'ebintu bingi. Bino byonna bye mulaba mu dduuka. Zino samples. Buli ky'olaba kyonna tulina stores. Tukola bintu bingi, naye abasinga bamanyi tukola printing and branding only. Naye tukola bingi, tulina departments ezirimu civil engineering, ezirimu installations, mechanical installations, n'ebirala. Tuli located at Lighthouse Arcade behind Charm Towers. C12, era bw'otuuka ku C12, obupande waffe wonna oba obulaba. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala kw'ossa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi basangibwa wakaliga okumpi n'akatale k'aba Veterland ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order keke kutuukako yonna gy'owangaalira zerujja omulungi atulaba okwetoola ensi yonna
Unakula ilo ndine Mary Nambu ayo. Mchala wa Suna Beni. Ngerola ilo tugenda kubanga tuongereza kwebio. Yumasemba yu kubanga mulaba. Mabega kawa mauli ya gabadega tamblanti. Ababili biaterira. Na ye Mary Nambu ayo ino kwe mulugu nyo kwe nja ulo. Kubigenda mumasu. Kubita tambla bulunji. Mumakage. Igaruga. Mary Nambu ayo gambo tiariru. Siri bulunji. Oli bulungi. Oli mulwadde. Ya kuba bulungi. Kyo ina kusomozebwa ki? Mutwe gwe gukuluma musujja olubuto lwakuze nnyo kiki? Ndaye naji. Kati batugamba oli lubuto. Gola bachi. Oyi bawalidde mmere yo naye ndaba. Ndaba kavu. Alhamdulillah. Mukama mulungi. Ate lero kiki? Amawuli gabadde galagaga nti gwenesu na beni. Musa kimu era ebikadde byavaawo kati mulimu kutambuza bulamu mupya. Ekyo kyali kituufu. Twali twaterera bulungi nnyo nno kuba ng'abantu era buli omu asobamu obutakkaanya afunamu obutakkaanya ne mumaya ne muterera twali twaterera era nebaza Mukama eyaleeta like moment eyo ey'okuterera but of recent nina ebintu like binaulira nembibuza omukulu kati we nabimbuza abaana bimbuza in a rude way kati netufuna mwa obutakanya nemugamba nechi akifana nchondaga si kye kitofu obwoshitegera nga gwoina ekifananyi ekirala mugwe obuchi kyesiraba nemugamba wukibe ekyo. At least nze mba njagalonda gechitufu. Echiri mugwe. Neme kubeera wano na inga bampangira bintu bidala. Obo chitegira. Okuchitegira. Soko ntemele temele mkugama anti tubade tuatirira. Bichi. Oinzo butampa bya munda nyo. Neye kunguru wano mtu vyo soko gama anti nze no mwami wange vya atirira. Nga tu sinzira kubyali. Tuali tuatirira gochogo manya. Nga ajana asura wano banga akuchalira ko buchalizi kuba wayingire nyumba etanago yali ajja nakulaba ko na omwana twali twaterera generally bicho bomanya mumbira yonayo natwali twaterera kyenje kugamba kati bine byaleta we mbere okuchankala na uluva kuchi so waliwo omukomi we bamuyita Asimwe Bashir namugamba mukumi oyo tampisa bulungi in a way jam provoking nenzenze mbera mukaka mujali oshegedde era sikolanga konti oba ne mugala lololo olusi nga nkoma omanyinze olusi nkola kiro nga nkoma we kiro nampita malaya oshegedde omukumi omukumi era byonna mbirina sirina kye sirina nampita malaya nga tuisa mu mbeera ey'okunyigirizibwa bwaneno buli omu asobola okukimanya like okukijulira ng'osobola okubeera nga ogenda ku kkubo okufuna emmere n'okomawo n'oyimirira ku gate for over 4 hours nga taggulawo omukuumi bba we yamuleeta wali omusabi omukuumi no namusangawo nga nzija eyaliwo ene mbere yaliwo yomukumi yali akuma olinga bakugalidde muna yes, ye yakuba ne motoka ndi mukusooka yali motoka jiri ku polisi tuwagamba mwami wonga bitede nti omuntu oyo yali banga ine ekikyamu ku mutwe si mulungi kubeera mu bantu bo ekyo search for ako nnyo nze what I wanted is obulungi bwa fenzi na ye okitegeera so nga omukumi osobola okubeera awo nasiba amazzi ng'ogajja wa neighbor naye ng'asobola okugawa abeewabweru ogwo w'omunda n'agatagakuwa omukuumi amaanyi ng'aba alina mangi ani agamuwa alina mangi nnyo nga bw'okiwulira kuba kuno okukyala akubya abantu bonna so n'otuuka amasannyalaze n'agajjako wenalaba nga kisusse nnyo by that time ne mutwala ku polisi twali tetunatuuka in good terms n'omukulu naye mukulu najja ku polisi n'agamba mukusooka wenamutwala nze satwala kusuna ku polisi natwala mukuumi
naye yadduka sunaye yamutwala oshegede omukulu naagamba sinze mbi mugamba era naakola ekiwandiiko nga yeetonda naagamba tekijja kuddamu kubeerawo awo naabeera ng'ateredde in that time nga muntu mulungi nnyo okitegedde ne era nabuuzaako mu ebyo ebiseera nga ngamba omukulu omuvubuka wamugamba bigambo ki after that incident nangamba alayika akakalu ke yakola ku poliisi ndowooza ke kamufoosi nga nze soogera nnyo naye so kaakati nali ngenze malabba okukibulu kyemwayinayo muziki kwa malabba ekya skypins mpozi mukwano gwange sajja wange nali ngenze malabba okukola kaakati mba ndi eyo nga mpulira ebintu ebitali birungi nga mubuuza omukuumi cause by that time we were in good terms nga n'emmotoka yange omwana wange alwadde ng'amuntu ayirako muddwayo kuba mba saagala atambulire ku booda ng'alina ebigambo bye yali ayogera omanyi ebintu eby'okuvvoola omuntu omukuumi oba omwami wo omukuumi omwami nedda kati wali toliiwo omukuumi ng'eno gy'otali ayogera ebigambo bingi ku ggwe ng'abyogera wano ku kyalo ne babiŋŋamba kaakati ne after that ne ngambako omukulu era naamukubiranga ndowooza buli we namugaa ng'amukubira n'abanga atereezaamu ate nga ddamu so incident eno okugjawo bino bye mulaba nateekamu amasannyalaze waggulu bwe nagateekamu nga nagateekamu by that time nga tufunyemu obutakaanya n'omukulu ennyumba yali teri mu masannyalaze no waggulu gaalimu naye nga gakoma wansi nga waggulu tewaliiyo nendeeta abapima ne bateekawo ne matiriyomu ne bamwasa oshegedde waleeta amasannyalaze mu nnyumba waggulu gye wali otadde okusula bwe nagaleeta gaayakamu ennaku nga nnya after 4 days omukuumi oyo n'alinnya waggulu n'agajjako atali wa bumeme yes ebiwaya n'abireka awo kyokka ng'eno wansi agalese gali on yes omukuumi so abakka wansi ninawo akaana kange akato ne kamulaba ne kaŋŋamba jangu olabe ono byakola ne mugamuleke so kati emugamba jangu ozzeeko amasannyalaze gange n'agaana ekiro ekyo naye nina okgenda ku federation okukola ne sitagenda cause nali simanyi kiddako eri abaana bange olwamaliriza nempita owa bumeme n'abitereeza era ne gaddako naye ng'ebiwaayo ebisinga byonna bikutudde byonna byesibike biri waabyo anaagamba era singa temwangu yewandibaddewo ekizibu okitegeera kaakati nagenda okulaba amasannyalaze nga gonna gavuddeko naye byonna byonna abikola yeewaana nze nnina ndi emabega omukuumi wagamba omwami wo omwadressinze emirundi emeka ova omukuumi ono bye yeeyisa mingi era nga mugamba kitegeeza byonna omukuumi bye yeeyisa abimanyi no talina kyatamanyi nga mugamba bwe mugamba ndooza n'amugambako n'atereezaamu n'amala n'asitula buto olowooza omukuumi ono yamwagalako ki baakula bonna baakolako bombi munnamasaka munne kiki ekyenjawulo kyamwagala ku bino byeyisa nja kuba nkulimbye ekyo jja kimubuuzanga ye so after that neŋŋamba ekintu kiri too much kati era mwezi ennaku n'addamu na ennamba yange agiteeka mu black list like bwe mba mukubidde nti eyoba nkomawo n'atambula n'agenda n'akomawo 9 gwakiro ng'olina okubeera abweru mpaka 9 yatusibirako kkona ewabweru ne tusulayo omukuumi njagala ndabe ku mukuumi oyo ogambye waliwo ebintu byewaleeta ne babyasa bintu ki ebyo byazaali ndabirwamu endabirwamu zitya zino ezibeerabira mu mira baliwo bye baayasa nja bikulaka awo waleeta endabirwamu ne bazaasa bajja atya okuzaasa
Munangu wali mukumi wuli. Zini, bambu gamba tuena leta chintu chona waka. Simani. Echo jocha chivu zuli. Kati, after that, nenda bange mbeira. Ngazimu kubeira nga tusibira yu. Nze nsaze kufuluwezi weda. Ekumi yao. Just kubeira nga tuye ingida. Ate geti, like ya tisumuluzo. Kati, engeri, obo inokusala kufulo. Kubeira ngo ingida. Geti mwajiteka kutwale kawo chibati. Ani ajiteka ko. Mwami obo mchala wafuna maka sendi. Omukulu, era we twali tutelidde twali tuteesa kuteeka ko bintu bisigadde byonna. Ku nyumba. Mu bigambo bikitegeeza yakkiriza nti gwe mukyala agenda okutambuza amaka gano. Ndowooza oli yali annimba. Sijja kulinda. Ebibuuzo byali bingi nyaawo, data simanya alinayo Nalongo, alinayo ono, waliwo ogwe omugole gwe yali alambuzza. Amanya ebibuuzo bibeera bingi nnyo wakati mu mbeera. Ebyabo sibifaako nnyo nze mpa kubyange nze nga nambwayo. Nabo be bamanya ebyabo. Balina musajja wabwe balina mukwata ne bamugamba nti twetaaga kino. Kati nze nfa ku kyange nga nze nambwayo. Kyobula awaniino ndiwo nze nambwayo. Kati essaawa eno tubulire ku mbeera eno gye tulabye. Ennyumba amategula gabadde gali ffuulu kati ndabamu bituli. We nalabye nga kizzeemu. Nengamba engeri omuvubuka ono gye baamuwa last chance atereze empisa ze. Kanzireyoko ku poliisi eyantaasaako oli embeera nekkakkana muko. Ndaba obeena nnyamba. Natuuse mu office mwabaddemu omukyala mbadde simusinkananga nako. Poliisi y'Entebbe nene. Mbadde simusinkananga nako. Naye luli erimu alimu omwami n'abakyala babiri katyono ye ndowooza ye mukulu waabwe saategedde nnyo nalinnya lye. Ne mu address nga we natuuse yangambye togendangako ku CPS ne mugamba nze ensonga zange ziri wano ziri Garuga ziri Ntebe nze sigendangayo kumbe ate ku CPS bankubira ne mugamba no sigendangayo ku ensonga zange ziri wano kakati omwami olwazze yanvumye omwami omusirikale no omukulu ye mwami wo yanvumye ku poliisi n'ampeebula ne ngamba okay n'agamba awajja kufiirawo abantu ekyegeza biri bye yali akola byonna yali andyekadyeka ngako kati kitegeeza byazzeemu yes n'agamba n'amasanyalaze nze nagaggyeko n'amasanyalaze tetulina n'amazzi tetulina byonna yabiggyeko n'abitwala era osaana okulaba ali eri bimita byonna yabikuddemu naye nga si yabikudde bimudoozo mukumi yabikuddemu n'abimuwa naga abiina mu mmotoka. Naye ebyo ebigambo yabyogedde ng'ali ku poliisi nawo nga baseka bakuba ne mu ngalo. So ne baagala okunzannya omuzannyo mbunze ne bampandiikira leeta yo nga poliisi ey'Entebbe mbunze ngende mu kkooti. Omukulu wano atuleseewo kati tugenda myezi ng'emeka? Si esatu? Oshegedde. Tugenda myezi esatu. Namugamba he is not contented with me. Nze najja kwebaka. Najja okwebaka kubanga gye twali tubeera gye yali asasudde omwezi ogumu gy'agamba gye naleka emyezi esatu oshegedde. Gye omwezi ogumu gwe yampa gwali guweddeyo. Nze nenzijja okwebaka. Sajja kutunda okuggyako ye nga yalina intentions endala gye ndi. Oshegedde okuteekawo eyo embeera yonna yonna. So ne bampandikira leeta mbunze ntwale Suna mu kkooti. Ne magamba nze sigenda kutwala Suna mu kkooti. Sijja mmutwala. Bw'abanga ye tali contented n'ekyange nze okubeera ano nga tusulawo n'abaana mu mbeera gye ndimu eyeetaaga obukakkamu. Washegedde ye antwale mu kkooti. Tadago tolina kwemulugunya kwonna. No. Alate okw'omukuumi. Anti okwemulugunya kwe era nze wenabadde ngenda ku poliisi nagambye muntaase ku mukuumi ajja kunzita. Omukuumi ono ali ewaka. Yes. Tolina keesi yonna ku musajja. Simulinaako keesi yonna era tajja kugamba nti nambwayo kinene kino. Oba okitegeera. Ne bino byonna byakugamba nti awajja fiiri omuntu byonna byonna gwe tobiinaako buzibu. Ebyo y'amaanyi n'omutima gwe Katonda ajja mucekinga. Obuzibu obulina ku mukuumi yekka. Singa nnyamba.
Nze simu gana bwaba agamba nti nno namba yagenda situle nyumba agitwale. Njisitule mu banga mbeko wenjitwala. Aleta omukuumi omulala. Gwe nasobola okwatagana naye. Gwe tunayogera olulimi lwe lumu. Oshegedde. Nze yatudde n'agamba oyo ayagala muwa kitiibwa. Nze sina kitiibwa kye neetaaga. Oshegedde. Me, I want peace. I want peace. Yagala mirembe. Ewaka waffe. Oshegedde. Nagenze okukizuula nga ku poliisi awo byonna byonna ebyabadde bakola byakundi ekadyeka. Yabakubiddeko amasimu. Ku poliisi? Kitegeeza mu kyo gwe kifaananyi kikiwalayo ku poliisi. Baalidde ne bakkuta. Baalidde ne bakkuta. Era mbeebaza nti mwalidde ne mukkuta. Nti n'akavuyo kabaddewo essaawa eno ne nkubira OC station. N'agaana okujja. Abantu bonna bonna bataddeyo complaints okubeera nga baabakubye ne bagaana okufaayo. So kombulire, mu bino ebibaddewo okubeera nti omuntu abadde waggulu ku nnyumba ng'abakasukira etteggulo erisobola okutema omuntu n'erimukuba wali n'afa. Okubidde ku poliisi tebasobodde kujja kuyamba. Let me show you. Nkubidde osi. Let me show you the bankulage emirundi gye mukubidde. Ogwo gumu, ebiri, esatu, ena, bashegedde, emirundi emeka, ena. Ate nga wano namuzizeemu emirundi egiwera. Amasimu gange tagakutte. Tatawanye kwata. Tagakutte. Ate nga yabadde ngambye gugu, nga tugenda kuyamba omuntu oyo. Bo bakiteeka mu isu mbu ya famire. Ky'ogamba omuntu waafe era bya famire. Kuba ebifaananyi byenda bakyabulabe nnyo ekibaddeho. Omuntu waafe ya famire. Kati kye nakoze, nange naleese abakuumi bange babeere nga bannyambako. Omwami alina abakuumi ababe, naawe olinawo ababo. Okubeera nga bannyambako naye oli aba provokinga. Kubanga waliwo eyajja ekiro gwe najja naye like nga ntuteyo abaana for safety. Nina we nabateeka. Oshegedde? Yes, yes. For safety. Ngamba tuteyo kati nakomawo ekiro ekyo. Emisana yali esimu yange agitadde mu blacklist. Nasooka ne mukubira neyita munaagaano gikwata. Nga mugamba jjanzigwirewo nkole kinzigyeyo emmotoka. Ng'ebisumuzo agenze nabyo, ebisumuzo atambula nabyo. Sigamba nti nze njagala kunzigulira nti oshegedde? Nze nsobola okweggulira. Ne bwabanga ebisumuluzo era kuba waliwo nasooka ne mugamba leka ebisumuluzo. Bwe mba nga nfulumye emmotoka nze nja kweggulira n'agaana. Oba okitegeera? Kati we najja ekiro ekyo yali atandise otukolako violence agamba lwaki ekufuluma agisaze? Namugamba tewabaddewo. Teyamanya nti nze n'omukuumi wange najja ng'ayagala okukola violence ku mukyala eyali wabwerwe. Naye ye yamukubira yamuyisa bubi omukazi ali bubi. Kati najja ng'ayagala omukolako violence mu kutandika omukumi wange n'avaayo n'alyoka kakkana n'atambula n'adduka n'agamba twamusuzizza wabweru. Okitegeera? So nange we naleese abakuumi bange n'ayagala obbakolako violence n'agamba mukama we mbu twamusuzizza wabweru, which wasn't true. Mukama we najja olunaku lw'eggulo. Yazze ne mikwano gye abavubuka babiri. Najja ne sisita we ne mukazi we ewaffe. Nga yabadde azze ku addressing ekiriwo? Mwabadde muzze kutuula mu nsonga? Nze teyampise nti tuule mu nsonga. Nze navuddeyo. So we nazze. Nalabi mmotoka nze nabaggulidde n'obbaggulira kuba omukuumi we teyabaddewo. Nabadde n'owange ne tuggulawo, twaguddewo, nadda waggulu, ne nzira waggulu ne ntuula sisita we najja. N'akola provocative ways. N'agenda eri mu kisenge gye nsula, n'atunulayo n'anyimba bw'ati n'awandula amalusu. Tolongoosaayo?
Simanje ba dala tegeza. Mbira chiri mchisenge yu. Yituso muntu kubanga awanda. Tewali mzibu buli yu. Tewali. Ato muntu bobochi mani nti omuntu omutayagala omukyala aliye waka. Lwaki oba omuleeta? Okuteekawo embeera eyo. So. By that time awe nakubide ne nkugamba, but I'm not well. I need to talk to you. Wali bitatambula bulungi n'ongamba kwali. Ngenda kujja twogeremu. Kakati. Embeera nzi kyankutteko. Yembeera senior eringa omusajja ali waggulu ku nyumba akasuka ngenda kujira akikoze leero. So namala nayimirira eno wansi naita omukuumi wange yabaddewo n'agamba omukuumi we ono bamuleese mukwatagane bulungi naye kaabe lubale kaabe Katonda nze omukuumi wange tavaawo. Ne mugamba omukuumi we yakola empisa embi, nze siina buzibu bwonna ku muntu. Okitegedde? Era naye akimanyi. Omukuumi we yakola empisa embi, nze njagala mirembe waka. N'aseka. So, mukwano gwe yazze n'agamba, nambwayo ensi yeetoloola bweti. Ne mugamba ne kale tewali buzibu n'eba yeetoloola. Gamba oba gwe ensi ogira bw'otya muli? Ekyo nga kiwedde tumaliriza batuula mu mmotoka ne mukyala we yazze naye yazze ne mukyala we waffe nga tamaze nakungambako nti mukyala we olina gwe gwo identify nga kati n'ogamba nti ono mukyala wa Suna anti nze mbeera oba era oluusi obamanyi kati gwe bakyala ba Suna mbe ni bameka ebintu ebinkwatako naye era bawera. Omanyi gwe nga gwe. Kati omu ku bo yazze ewaka. Yes. Eyali ajja uli eri. Okulambula. Yali alambula nga bazimba. Era bino bina ebyatandika. Eyajja. Oba ojjukire emmotoka eyalinga yeetalirira wano. Eya White. Oyo gwe yazze naye. Ne sister we. Katuba tumayiriza ne mugamba. Omukuumi olabye ono yekka naye ninawo abawerako for safety kubanga muvubuka we engeri gy'anywamu ayina abantu bajja nabo ebikoosi oba okitegeera bayinza okukola ebikyamu munaye omuvubuka anywa biki anywa enjaga omulabako ng'aginywa ogenda okukebera mulumu ye njaga mweri kati mubira mutya n'anywa enjaga ewaka ojja mbuuza Suna munaye lwaki tomulaga ekisenge ky'olimu omukuumi n'omulaga nti wanjaga kyagamba ye tabimanyi simanyi oba bimanyi oba tabimanyi yagambye kaabiri baali kaabi Katonda ye tajja bbaawo nkugira nga tumaliriza sister we ng'alyoka anzirako ii maama okozi oweddewo yagenza nnangira okozi oweddewo lwaki tolya ku mmere? Ffe booliko emikolo gituuba. Jani. Ate nze mmanyi nze ebyo binkwatako. Nze ndi wange ntudde be bannumba. Nali mbalumbyeko. Sibalumbangako. Era teriyo muntu ajja kukubira n'akugamba. Tenamba yajja n'angamba kino. So yagamba emikolo gibawuuba. Emikolo gibawuuba ne mbagamba gibawuube. Nze ndi wange ntudde bunnumbi. Singa obadde toyagala kunda bakunga emikolo gyammwe gibawuuba tewandize. Agamba olowooza ano osobola okunzigyawo eno ennyumba egenda kukufunja. Awe muli ne bamuula. Bamuula. Mulamu atandise okwewera. Eno ennyumba egenda kukufuukira akayinja. Kitegeeza bamulamu kati be bapika omukolo. N'agamba oli awo oli mu postinga bividiyo bya ddamba omusajja gwamulina nga tamulina nako. Namugamba bw'aba ajja anasooka kukubira ssimu. Ebyo bireke kumubireke muve mu bantu abeera ba babiri. Era ke nasembyeyo nga mugamba. Emikolo waliwo egyayogerwako.
baba ngamba mukozi munnamwe umanyize saga anyo bukira bibozi boze ebimu biita bibozi naye haufa mukumanya ko kumbere yokusa ku mikolo anti kati nzola barujja nze ndi wakawange ntudde lwaki mba nnondola emikolo abaagala emikolo baba kuba embaga zaabwe nze byo tebinkwatako nze ndi wakawaffe ntudde lwaki mba nnondola ate eri bbali kiriŋŋanga kubeera nga olina wano eno ky'olina ate n'ogaana ne kiri eri nkyagala baabanga musajja waabwe bali ba musajja waabwe be bamanyi we bamuhandolinga nange we mumanyi we handolinga ekyange mikolo gyabwe teginkwatako yadde n'olunaku n'olumu era totidde ng'omuntu ku myaka gy'emito okuba nti emikolo gikubuuse ne bagiwa omulala kati ate ntidde ki ondabamu okutya you deserve embaga naawe I deserve era ejja kujja okuva mwani katonda yenna yenna gwe yategeka nti y'oyo ejja kujja siri mukazi mubi nnyo embaga ejja ejja kujja naye nga ku kino tekyakunyizeemu kkomanya ebigambo by'abamuula ebyo oyinza okukireka naye wabeerayo ekinyiga omuntu oyo namumanyira bwati nakulagaano nti mukwano gwo anti bagamba oluusi bamulamu teyaba mikwano gyo akulagaano nti mukwano gwo naye nadda eri naakwogera ebigambo bingi nze nali naakazaala yayogera ebigambo oluusi bye mbasagaana kwogerako kale mbamulamu tuveeyo eyo abaana wabaterekawa kuba oli omuto omuto ddala naye gyali ewaka wamuterekawa gyali ewaka muba jjajja beene wabasuuna agala kunkola abaana era tutera baddusiza eyo omanyi tebakulimba fenga abasajja naye tuba tulina obutakkanya n'omukyala always abaana bo tubakonsidalinga era tutera obubateeka mu mikono entuufu maama kwata omwana wange tusooke tugende wali mu lutalo wakati eno tekiriiyo kati omwana wamutereka omwana w'omusajja bali waffe tamukubuuza bali waffe ebyomwana tubireke saaga kudisikasinga nnyo kaana kange kaagala nnyo naye nga omulamwa gwe wamugiramu wano that is security yes kuba beewera nnyo nnyonyo emmotoka tebagyonoonye eyonoonese naawe birabe eyonoonese abadde akasukira gwe inipatishoba abadde tageti yakuba motoka mbadde nfuluma naye amaze esaawa namba nga tanajja okunzigulira nanga naye lwaki omuntu akugamba nti jangu omugulire n'ogaana kaakati wabaddewo omukuumi anzigirako emabega nga naye tugenda naye munnaayo oluguddewo nga nkimba n'amala naggalawo n'amugamba tolina gy'olaga tolina gy'olaga amugamba kulawo nze njagala kukola ki kuwerekera madaamu nga tolina gy'olaga mukwano naggalawo kati oli naye n'amugamba nze mpa ebisumuluzo nzigulewo kale ye abeera ayagala kulaga maanyi oba kitegedde n'amala ne kati ndowooza bawaanyisiganyizaamu awo ebigambo bwe bawaanyisiganyiza nadda waggulu okitegeera ye tayagala mugambako tayagala muvuma nadda waggulu n'atandika okukanyuga kati bano kwe kujja nga bangaadinga tewaliiwo amukubi era talinaawo lubali okujjako nga yanaalweteekako talina lubali naye ye jjasti mu buli mbeera anoonya waanaagamba nti ono kamumaleko emirembe oba omukulu ye yamugamba simanyi era we tuli wano amasanyalaze tekuli amazzi tekuli omukulu tumwebaza nti yabitutte naye nga access yewaka yo kyagiina I still have it oyingira n'ofuluma omukuumi ali wakati ayogerwako adduse ki ekimudduseza anti kati waneeno wafunyewo oluyogaano waneeno abantu ne bakuŋŋaana kati waneeno abakumi benatadde oba badde baagala bamulaike adde munda
baleme kuteekawo obujagalo n'alaga nti ateba mukuba naye nga tewali amukubye naye n'aleeta abantu benga munaana nga kyabulabe nnyo esigaza omukuumi waakuno ku kyalo ndowooza mwana waakuno buli nsonda agimanyi kalometi okay kale yembeera eyo waka wa Suna Bene tubadde tumanyi nti ebintu bya ddala byatereera byali byatereera sijja kulimba naye anti era n'oyo omuvubuka oyo amanyi okuweereza oli ebigambo obiki ebitali bituufu bashegedde n'amugamba madamu akoze kino madamu akoze kiri naye nga si bituufu ebigambo kati yalinga amuteekamu opika agamba n'ogamba temuliddiŋŋana muliddawo ne mwogera era ndowooza kyamuluma nnyo lwe yajja ng'alaba twogera tuseka tuli kimu agamba kati nkoze ntya nze omukuumi waabwe nzizeewa kagamba okutwaliza ewamu ekintu kiri on and off waya weziddako wezivaako kijja kutereera I believe naye gwe tonnafunayo ko solution endala esukka okubeera wano kubadde yagala mbeewo kubadde yagala mbeewo omanyi kati ntandise okukutiirako omuntu otyamuko nze wallahi teri kisinze kunkwata nga kulaba eyo gundi ng'eva waggulu eti ng'ekuli mu mugongo oyagala mbeewo nzirewo ne bajja kukuttira mu bintu bino era okufuuba otuuse singa nnafadda uyo ogambye osula namunyi wanjaga mu nju nandi wewe nsabira poliisi ye Uganda wadde poliisi y'Entebbe nfutyanse naye nze kyemmanyi waliyo abanene abagisingako nkimanyi I believe ye y'Entebbe nagivuddeko kati naye I believe poliisi eye Uganda ebasingako esobola okukolawo ekyamaanyi nze saagala kati ate okumanya abantu ba poliisi abo kati we batuuse ng'omukuumi ali waggulu ali mu kukola byakola ate ne bagamba bakwate maani Suna anti yaba avunaanyizibwa ku mbeera hii kati ate neddaleka anti yeriida wano ewaka nga lwaki bigenda mu maaso nga wa omuntu omukubidde essimu nti ndi mu buzibu gwendi ali mu kunkolako obuzibu waali kyekisooka mu bulamu bw'oba olowooza ebibuuzo byeweebuuza kyekisooka so mukyoggolooza mukumbi singa baamukutte edda akati awo w'ogambira nti baakoze ki baalidde bali ku bifi bagaaya naye balye balye kale nze okuli okwo kubalidde naye nze I believe waliwo abantu abayinza okunyamba mu mbeera eno yes okuva wano si ye solution okitegeera basobola okuvaayo ne bagamba omukuumi oyo oba ne bamugyawo oba nga ye omukulu agambye nti baludde nnyo naye oba okitegeera n'akwata n'afunako owamuteeka for our safety aba agamba nti nno baludde nnyo naye nze simugaana kuleeta mukuumi we mulala naye oyo tugaanye okukwatagana kigaanye waliwo ekintu kyokaka ne kigaana kigaanye yes kale ye lwaki anti kati twabadde ku poliisi oli bali eri be yaliisizza bashegedde ne bagamba kati bw'oba nga gwe nannyini maka ate si omukyala mufunire w'abeera n'agamba aha lwaki abayagala okunzija wano lwaki yakikakaatikako nnyo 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 ate nga gwe wano owulirira emirembe just oli omukuumi yagimmalako naye nga wopimapimamu gwe weetaaga omukuumi ng'oggyeweeno embeera that is nga tutunuulira ewaka nga ewafaanana temuli ndabirwamu baazaasa maani mutaddemu endabirwamu nali wali otaddemu endabirwamu naye tomupimi yali azireese nga zigenda kugendamu ne bazaasa
Lwaki bazaasa? Ndoza tayagala nnyongereko. Kati bo wali tuyogedde naye nti ngenda kwongerako kino. Ennyumba yewe bayammwe. Omukyala bw'oba mu maka ng'omukyala omutetenkanya. Osobola okuyambako omwana wo. Tokimanyi. Tugamba gulijja buli kimu. Tos oyinza okuvaayo waka nga tewali sewozamba n'ozisanga oka onyiga. Nzisanga ndinasanga nva za layisi. Nebetandikusanga enkoko n'ennyama. Nudda. Nga buli omaki baya bakazi mulinako ebujja. Ne bw'oba oyina akakadde owulira okeeteekamu era olina kutunuulira. No, me I believe ekintu bwe mba nkisobola mu kaseera ako. Nsobola okuyambako omwami wange. Ne nkikola ne kiggwa. Owo tuwajja n'endabirwamu. Nebazaasa. Oba kala wali otaddemu mbi. Yandi ngambye. Kale eno mbi. Katufune ennungi. Wali kikkiriza ekyo? Nga oli ye mukulu. Nye Ssemaka. Ssemaka nannyinimu. Ssemaka kyabayogedde oba oyina kigenderako nga tovudde mu makaage. Ongambye ku lunaku olulala nga tujjewo eno embeera nge wakanga we wali obeera weetaagawo omukuumi. Bw'aba alaba for my safety nti mwetaaga. Gwe nga gwe gw'okiraba muli naddala nga tutunye ennaku ze basooka obeerawo. Gwe watuukanko mu kino ogamba eriyo ankuuma oba neetaaga ankuuma. Nze Katonda ankuuma. Kitegeeza eky'omukuumi tekyalina idea yo. Yali ya mwana. Katonda ankuuma lujja esinga nafadda. Pisa mbintu bingi. Naye nina Katonda oyo ali waggulu. Mulalamu. Kyeki balemesezza okuba nti mugenda mu kkooti. That is nga tupima embeera gy'etandikidde ne bwe tutuusa olwali. Anti kati olaba lujja. Nze siina intentions ezitwala omukulu mu kkooti. Sizirina. Me I came to sleep. I did not come to sell the house. No. Era sikirina mu birowoozo. Washegedde. Sikirina. Katonda wemba nkiyina ntwale. Washegedde. Nze najja kwebaka. Siina intentions zitwala mukulu mu kkooti. Naye bo baagala kuzannya emizannyo. Kati bampadde ebirowoozo mbu nze mutwale ne mukasiga nagenda mu kkooti. Ne bazannya emizannyo mbu ate bakwate Ssuuna. Baagala bakube mawulire mbu Nambwayo asibye Ssuuna. Olowooza kinaawulikika kitya? Nambwayo ng'obeere mu nnyumba. Gye batakwagala mu ate osibe ne nannyini waayo. Okitegeera? Nze siina intentions mbi gy'ali. Taziriiwo. Okuggyako nga ye gy'asirina. Omuntu azze okwebaka takugambyeko nti ne ennyumba ngenda kugitunda. Gwe lwaki okyacwana nnyo agiveemu nga si kwebaka. Ekitegeeza ggwe. Gw'ayina ekiruyi. Oshegedde. Ekigendererwa ekitali kituufu. Nze siina. Era ye bw'aba ayagala okugenda mu kkooti. Nze siinaako buzibu. Ekyo ekimusiba. I don't know. Kuba otumazeewo kati si myezi esatu. Singa kati ne webaaba fayiringa musango singa tegwaggwa dda. Naye batugambako awo gw'omunkubo nti mwagendako mu kkooti. Takibangawo. Nze tebampeerezangako letters. Takibangawo. Ye. Yagamba abantu nti namututte mu kkooti nga wadde eno bwaŋŋamba naye nsobola okufuna ewantu ne nkuzimbira. Kati nze ntambula nveewo agamba abantu nawangudde. Kati twogereko eyo idea singa omwami akuzimbira ewalala tosobola kubeerawo kati nga ku Mityana Road eyo Masaka Road. Kati ate lujja wano wabadde ki? Golaba wabadde ki? Wano ekikulu ekiriwo kusika muguwa gwe twagala okuba nga vivaawo. Bulamu tebutambulira mu kusika muguwa. Ekituufu. Kati mu kujjawo ekiriwo, Nambwayo bamuwadde ennyumba y'ebbanga lyo ya wansi bisenge bibiri. Agizimbe, agiteekemu baayagala. Agiteekemu ate baayagala. Waba baayagala ayagala bateekamu eno nga ggwe ayagala kuteekamu eri. Anti nabo batandike naye bagule wali. Washitegedde? Sikitegedde. Nabo batandike naye, bakole naye. Washitegedde? Nambwayo nawe olumyamu ku mutwe. Ate ntya. Kubanga ndi mu kugatta byangu, sigatta biri bigazi nti nazimba naawe, twatandika fembi, site simanya
bichi na view twajja fenna bichi eyo sigendi ze ndi mukikutulirawo enti anzimbire kiringanga we nagamba singa bakuwayo bukadde 10 atawo nja kubanga abbi omukulu sazze kubba saagala sente nazze kwebaka saagala sente ze saagala sente ze era singa njagala sente singa namututedda mukote bampe sente zanga nze nazze kwebaka sazze kubba nazze kwebaka n'abaana baffe kyekiddako nga tumaliriza nsaba omukulu nga bwe twatuula ne tugamba ensonga zino tuzijje mu kamera ne nkiwuliriza era oluusi wankuba yankola kyekiriwo kyekiriwo ebyo byaggwa ne tuula ne tuteesa ne tugamba nti nno tutereeza ensonga biri mu kamera yes musaba akwata omukuumi we nga tetune like nga tewannabaawo mbeera mbi kuba embeera kati eriwo naawe ogiraba amukwate amufunire waamuteeka nga wagamba nti nno bavudde wala oshegedde bw'aba agamba nti ennyumba namba yagenda gisitula ante ampa omukuumi gwe nnaakwatagana naye sigaanye muntu we yenna ono biganye n'ekirala alekeraawo okujja n'abantu abanvuma agambe ku bantu balekeraawo ovuma omwana wange balekeraawo okumprovokinga okitegedde bakujja mu mbeera balekeraawo n'okujja ewaka ne bakyala be uzaleeta bakyala be bajja bajja kikinsaba nsaba omukulu ebyo byokka ankyusizeemu mukuumi bw'aba alaba ennyumba ngenda gisitula balekeraawo obuvuma omwana wange balekeraawo okunkyokoza ku social media balekeraawo abantu be alekeraawo okujja ne bakyala be waka banke kati lujja omanyi gy'olaga waliyo omukazi oleese omukazi omulala ewaka kitegeeza ki ng'ate ne gy'olaga bamumanyi okitegeera bakazi bo bamanyi kyekyo kyensaba ne poliisi ya Uganda ennyambeko bwebeera entebe eremereddwa eye Uganda ennyambeko egisingako ennyambeko okitegedde bwebanga omuntu yenna yenna muzira kisanga asobola okuhandolinga embeera eyo annyambeko esisaba kingi kuba siyina we ngenda kukubira mulanga mulala embeera ekuyinze era tenatuuka yaawe bw'oba okitwala embeera esusse esusse naye lwa muntu omu mukuumi ate nga ye agamba kaabe lubaale kaabe katonda tajja kuvaawo naye ku kikolo eky'okukasukira amategula tayagala bulamu era ekyo katonda aba asazeewo tegeeza omwami nti bakubadde bakukubya amategula adde bakusse kati mutegeeza eki mutegeeza eki kati tabaddeyo musajja wattu kyagamba tabimanyi bwebadde bakubye ettegula oba yeyamutomi simanyi tugambe ki simanyi abaani gwe mbansaba abatwale mu kkooti ekyo nakyo kiggwe sikulimba kati ngenda kusaba saala ya muntu ava eri oba yaba abateekeramu buli kimu ssente emotoka ziba kima bukimi ezambyuleesi kati wano wetuli emergency ezasabi akwata omukuumi we kuba oyo nebamugamba bwakolamubwa kiba kirala kiba kirala nambwayo kankusabire nze awo wenkomye fonna awo nze awo wenkomye naye nga byebyo ebiriwo bifaananyi si birungi si birungi nga tetunatuukana mu nsonga yennyini eri wakati w'ababiri naye nga ku kyendaba
omukumi simanchi mutusiza ku mbeere eyo yabulabe nnyo neggulu yabikoze obwesigwe gusoose neggulu yabikoze kyabulabe nzira nkweraliikiriddeko n'omwami yennyini mweraliikiriddeko okuba nti anti kati wano mumakage bakyasobola ovaawo omulambo kyayagala agambye bajja kuttirawo omuntu yakyogedde kuva mukama ke. Ah, bizibu muko naye byonna bibeerawo mu bulamu. Ffe tujja saba bulungi bwereere bwe bivaamu nambwayi. Ffe tuli ba bulungi bwereere binsusseeko. Bannyabo ne bassebo munzikirize enkome wano byebyo ebiri eno ewannambwayo abadde bagamba nti byatereera byebyo abadde bagamba nti byatereera byali byatereera kati omunnyo guyise mata. Tegaba mafuru oba kinene ekyo kigaziye ekiwundu kikoze kisajjuse ekiwundu kisajjuse buli kimu kijja kuba kirungi ekyensaba Uganda Police etali mu kufutyankibwa ejje tuyambe ku mukuumi w'omukulu yes. Nze sijja kutwala mukulu mu kkooti ate bagambe nambwayo atutte suna mu kkooti no poliisi njukubidde okusemba yeegamba bakwate suuna kaakati ate suuna bamukwatira ki okitegedde naawe era avuye kutawaanya siraavu nze suuna simuyinaako buzibu nze buzibu bwe nina mukuumi we kati ate ye lwaki baaba musiba aina obuzibu yali akozeeko obuzibu ate nga yadiployinga omukuumi anti kati anyambe kamugyewo kyekyo kyokka singa okeera nga suuna bamusibye ate nga bamusibira ki oyinza n'okujja yezi bamusibira ki olwanira mwami ndeka nze lwaki baba bamusiba ate nga gwa complaininga ku bino anti kino kiri so simple just yakifuula ekinene kiri kantu katono nnyo just yakafuula akanene yinga bamusibira ky'omwana wa nnyabo watamiira omukwano gwe kati si mukwano babeera ba wansonga ki ba wansonga ki kyetulabye mu butambi mukazi kataru afiirwa obulamu lwa mbeera eno gye wateeka ewaka ani akikoze mukuumi naye ani yamuleeta igwe kati ate amugambye kwata kapeva okamukube okugyako ng'oli owo alina obujulizi n'agamba amugambye akwate kapeva okamusabule mwana anyewo bamuleke. Tunadde olunaku lulala nga tunyumya laavu y'ababiri kubanga kati bino mbirabyemu omusomo omulala gwa kulaba nti omuntu ne waba anyigirizibwa laavu esigalawo etya kyekikuuma omukwano ogwo nti omwami ne waba akunyize ondabamu omukwano laavu ogiina nyingi eri suuna alhamdulillah. Kati noonya olunaku lwe naapima ku sayidi eri ndabe kiri kiti eri nnambwayo tujja kukozesa eyange tubeera amannya nze nsuuga Mustafa nkola ne Al Hilal Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo. Tuli mu kizimbe kya commercial kwegamba kale akedi mu lulimi olumpimpi. So olwaleero tuli wano eno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mukiraba nti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze saizi y'abantu 5 ng'era eyina kapasite okusavinga ekizimbe kino kyonna nga we kinaabeera. Waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017-66992 ne MTN 0789-224230 enamba ezo zonna kwe ziri ku WhatsApp. Abantu bafadde batulaba embe mu video z'enkadde badde nga batumanyidde Kololo Prince Charles Drive naye kati twavaayo twala omukisa guno mbagambe nti nga twavaayo kati twadda ku Grand Imperial Hotel room 28 first floor. So twavaayo enamba zaffe ez'essimu zonna zonna zikyaliko nga bulijjo just nti twakyusa location.